Tuzzeeko wano eno mu Ndeeba wakutte omuliro. Ekiro live emu gye nalabye kwadde omwana yadde awanise ng'omuliro guteta, wabula tugeze okutuuka mu kafo nga ddala tuufu omuliro gwonoonye ebintu. Ku mukutu ogwa Nyondo Media yenze Rose, era tugenda kuba nga tuyita mu tumanye omuliro gwavudde ku era nteekateeka kyeriwo ekigenda mu maaso, bagenda kuyambibwa batya, kale n'ebintu ebirala. Beerako ku mukutu ogwa Nyondo Media, subscribinga, likinga, sharinga, nate era tubaweereza mumanye ebigenda mu maaso mu ggwanga tu Uganda. Gyebaleko ssebo. Kati nenga amawulire ogali naye bagamba ki? Nange sijja kulimba, ngenza okutuukako nga ndaba muno naye ngenza okulaba omuliro nga mpulidde bagamba nti omukyala yalese kuba bijanjaalo. Bagogera naye tebanafuna matuufu nga wekyabadde omuliro gutandikidde. Temuli muntu yenna yafiiriddemu? Teri muntu yafiiriddemu. Oba tebanakakasa bukakasa? Just mali yeyafudde. Teri muntu yafunye muki yafiiriddemu mu kintu ng'ekyo. Ekibuzo bagamba nti abantu bafudde badde omukyala yabadde yeebase mu kabanda n'omwana. Omuliro gwagenze okujja gwamusanze yeebase. Si kituufu gemwadde okuwulira kuva ku makya tewali kuyadde kufa. So abantu bagezezaako okudduka. Kati omukyala bakafa kali luddawo exactly? Yabadde afumbira wali eri sayidi zeri waggulu, nange wempulidde sayidi eri waggulu ng'afumba bijanjaalo. Ekyo naye nabo tebakitegeera bulungi, tebanamanya. Nange simulabe, ayinza okuba nga yagenze. Naye tetumanyi kituufu oba gye guvudde, temanyi baki ekituufu. Kale webale kwogerako naffe, webalire ddala. Tujja kweyongera okuba nga tunoonyanoonya. Taata gyebaleko, tusobola okwogerako naawe? Kaakati wageze okutandika obadde luddawa? Obwedda ndi waka. Obadde oli waka? Era nga waka eyo nga twali tufiiriddwa, neighbor waffe yafiiriddwa omwana we, naffe twali tuli mu kyoto awo, saali ssaawa nga nnya. Nange kwe abankubidde essimu nti oli awo mashini yamwe yonna gigendedde mu muliro, konze bannange kiki ekyo? Tiyanguwa ne nziruka nange ne ntuuka okutuukawo nga sirina kye nsobola kutaasa. So nawe wabadde olinamu emaali? Wafiiriddwa mashini yaffe ziizino tufiiriddwa wano mashini. Zino mashini zikola ki? Mashini zikulunga magulu g'ekitanda. Zikulunga magulu g'ekitanda. Tuteeka ne tusa ku magulu g'ebitanda, magulu mawanvu oba bumpu obwo, zino mashini gye gikola. Wano mundeeba kuleerwe abagula wano bitanda, kwe mashini waffe wano gye tukola ebintu ebyo bifulumya. Kati ngeri yo bifiiriddwa awo kati ffenna tutudde. Temuna wetutandikira. Tulina wetutandikira, jjukira obuvunaanyizibwa bungi. Mu Kampala teri muntu obufuzi akalimu kabadde kavaako ssente eza renti kasaanyeewo, temulina ntandikwa. Mwabadde okubira omulanga any response biwako mu ngeri emu oba endala mwe abafiiriddwa ebintu byammwe mu muliro? Tugikubira ddala nga tunoonya obuyambi nga omutonzi omuyinza ebintu byonna atukwa tanga n'olwako baana ffe mu ddaala gye tutuuse. Kiri Julwa gye tuli naffe batuyamba tumanyi nti obuzibu tebikoma bwo bujja tubuyisa obuyisi n'abantu naye batukwata gavumenti banange yambe gyebaleko gye bamanyi wano eno. Kakiga omuliro guno gwageza okutandika wabaddewo? Nabaddewo. Wabaddewo ewe gwatandikidde? Wabula nabaddewo gwatandikidde wali naye nga bagamba bano abafumba kwavudde. Wavudde emberebeze. Gwe muno olinamu emaali? Badde nkolerako emashini. Okolako eno mashini? Mashini yeekola ki? Eranda ekuba dizayini. So kati naye mu bufunze yayidde? So tewakyali kubiddemuko omulanga okusobola okuyambibwako era gavumenti yadde okulya ku mulanga gwammwe mumenako kimuwadde okulaba nti yatuuseku wanene wala batuuseku wanene okubako kibateekateeka okuyambibwa. Bachairman bonna babadde wano nga bagamba ki? Babaddewo ne balaba embeera eriwo ne beetegereza ne batambula ne bagenda. Tebalinawo essuubi lye babawadde nti abantu basobola bakompensatinga? Sirabyewo ssuubi nga nze. Kati omukyalo ono avuddeko emberebezi y'omuliro guno luddawa? Yagenze naye nga yagwiddwako omusango. Yakwatiddwa ab'amateeka oba yabuze bubuzi? Tegeera bulungi kubanga simanyi wa gy'ali. Muganda wange mulabye mulabidde ddala naye Mukama Katonda abagumye naye ekituufu muntu n'omu yafiiriddemu. Temuli yafiiriddemu kubanga era wano tewabeera bantu be babeeramu be basulamu. So ekiro ky'abantu babadde essaawa z'okunyuka ziba zaatuuse mulimu basikaali be basigalamu. So ekituufu temuli muntu yafiiriddemu. Ebintu ebyafudde Mukama Katonda asinga okumanya naye nga just mugume kasita obulamu weebuli gyeva ne gibulaga obulamu bwe buki Ndeeba. Gwahandise ssaawa nga nnya. Ssaawa nga 4:05. Olwo gwazikidde gutya? Ebimotoka byazze ne byaze eweddewo. Wataala. Kuzaako ki? Tewali kyakuzaako ekyetaagisa ebyuma obiraba mbadde nina abaana bana be nkozesa. Kati nabo batunuulidde nze ate nange nkuba biri bisatu. Biri bisatu. Kuliko egolola eyuza. Kino kikola ki? Eranda. Eranda. Kiri omwana kyayimiriddeko. Eri eyuza, eri egolola. Kino kino kisembayo kye kikola ki? Kyekiyuza eyuza. Kiyuza, kino kiyuza. Eri n'egolola. Eno n'eranda. Kati byonna byasaanyeewo. Byasaanyeewo. Byetaagamu service, byetaagamu moto ezo zola ziba zaayidde. Bingi. So mu bufunze y'embeera. Bebi ng'oli muto naawe. Koje mukama wa obuyisa buge bibi byaba ebintu bino akatutuukako kati emirundi egi guno gwakuna byatwokya waggulu eri. Yes. Ebiddamu ne bitwokya kutwokya kye tutamanyi. Gavumenti yabadduukirira kyetudduka Kituno weka eza buteebereza ndowooza gayinza oba amasannyalaze kubanga nti essigiri emu oba omuliro ogumu ne balema mangu mangu awo nti wabaddewo bulayibulale biki ziyinza okuba gavudde either ku masannyalaze nga gasparkinze olw'okuba galiraanye embaawo ebyanguwa okujja naye si kakasa nti temuli mmotoka esigaddemu giri esigaddewo ng'eyaka mbiramu mmwe tebasuzaayo masigi aa bali ekimanyikiddwa bulungi banga masannyalaze ate ng'era buli kaseera buli we tufuna embizi bwetu ebiseera ebisinga kiba kivudde ku masannyalaze amasigi nti olw'okuba ye option ennyangu y'okulaba naye si masigiri gaddewo temumanyi kigenda mu maaso. That's why tufuna ekintu ng'ekyo tulina etteeka tuwera ssaawa 2 ali bokka be tulekera omu tokkirizibwa kufulumya tokkirizibwa kugiza mmotoka yadde kutikwa era n'emmotoka zonna tuzijjamu okwewala nti senga ekintu nga kino kituukawo amakubo gonna agasobola okutuuka agatambuza emmotoka ezizikiza omuliro gabeerawo kuba luli eri twafuna kati tukiriya naye tukwaki naye nze kyendowooza gavumenti yaffe wano yandituyambidde wano yali bayambidde emirundi egyo yakoma nga ffe tuddamu nga tweyiya gwasikidde gutya gwono gwokka ne gwezikiza gukana abafaya baze ne batuyamba ne batuyamba neno bakazireeta oba zo ze zazi ensonga enkulu mukaba ambye omanyi mukyala abadde asuze mu kabanda mbuba badduukira nebayamba embeera omuntu ng'oyo afiiriddwa embaawo kikumi najjawo kwenyasolo embaawo tuzisasulira kozisala paka ozituusekamu transport tuzisasulira ebbaluwa ezitaogwo omusolo ne zifuna obuzibu ate tusaba bino bye tubagamba bambi mu bwe tutuusiza genda bituusaayo then kyeŋŋamba oba oba tebituukayo obutuusi bituukayo babiraba bituukayo era ne babiraba ne babyeyongeza bw'obanga mwana wo nga alipootinze nti daddi nfunye obuzibu bwe buti ira n'osiri nti mwana mitwalo gigi tandikira awo bwe mukwata vidiyo nga zino mutwala butwazi ne musula mu kasero simanyi zipabwa era ne zirabibwa. Tubaye tusaba bambi mutuforward bakutuyamba batugambe omwe twabava menti bawandiisa kino bawandiisa kiri emirundi bimeka bamubeerewo nga mukimanyi temuli lwa aha n'ebinajja tujja kwekwata nga ffe abe tebana bayitamuuko baki Ronald kyatono wa ebyo byambe kusinziira nga ye naye abantu tegayina kyayamba gaba gatambuzaako gavumenti weba erina okuyingirira. Nze nkugambye omuntu na 10 n'omuwaayo miliyoni 1 naye ofuba miliyoni ziri mu miliyoni 2 zibeera 2 eyo miliyoni 1 ife otulaba maama nze nakulira Katwe bano bonna abaana bamuno bamanyi sege naye mba tuleme kubba naye kati bwe tuba nga tumaze otandikawo obuntu nga buno ate omuliro ne gutuyita tukuba naye bamuzaako ki kitegeera tewali kibuuzo osanga abaana nga beekyaye nobasanga ku luguudo kyovala tutuuka ne tugamba kikatugambe pulezidenti waffe Kyagulanyi kubanga yajja kujja wano mu ghetto yaffe atugambe Ronald kiki kabiye tomanya ye wali bafuze ayituyamba kubanga gavumenti yo tetuyambye kitegeera in case ajja tandikira kufa abawansi abawansi kuba kati bali baleka bo bawa abafaya bazze naye ekituufu batuuseemu leeti naye tebeekwasa nti amakubo gaffe mafunda kubanga ekitugaana okusuza emmotoka eryo ekkubo litambulira ddala ligenda paka wali katale liyitamu emmotoka ya faya era n'omuliro egwatwokya emisana ogwatandikira awo ne gutwokya wano emmotoka we zaayita tulina ekkubo lino eryaleerwe emmotoka fuso zijja okutikkawo enku okwo waliwo ekkubo ebbali waleerwe awo we ziyita zigendera ddala paka wali tulina liva wali ku Joyinasi emmotoka eba evudde ku Ntebe Road wano etuukawo kubo gaffe batuuse leeti batuuse butuusi leeti so babadde bagamba nti amakubo tegabadde clear amakubo gabadde mafunda tebalina ebayisa mmotoka ffe ezaffe ezitukula ezo yiyo eri mu kutikkula nene eyo eyiseewa eyo tata tubeera ne trailer muno naye ekizitugisaawo nti senga tufuna emergency bweti fire ebeereko ne weeyita so tugyebaza okutuyamba naye yatuuseemu leeti wabula tekyekwasa nti amakubo gaffe tetugalina tugalina era tetukkiriza kintu kyonna kisula mu kkubo omwo so eba bakutuddukya tebabaako kye beekwasa kituufu baatuyambye tetugamba nti tebaatuyambye naye baazzeemu leeti kuba singa bazze ng'omuliro gukyali wali babadde tegujja kutuuka eno yonna naye kati olaba omwami yakutte ekicupa oyo oyo abadde n'embaawo awo nga zituuka waggulu ku kayumba Zonna tasigazaamu yadde. Wasegeera ali awo naye tamanyi wagenda tandika. Anyway, so kyekyo fire tegamba nti tetulina makubo gatuusa mmotoka zaabwe, amakubo weegali. Olaba naye kiba kyetaagisiza mani power nti tujjewoko embaawo tumenyewo keziyitewo, era nakyo kiba kisoboka kubanga abaana baffe basulamu muno, abaana basulawo awo ku leerwe. Wasegeera so tebeekwasa ekyo kyembadde njagala okuta bazireeta. Bakeereko na gavumenti ewulize omulanga asedduukirire tebatukwasaganyizaako bantu oba nyo badala kwogera bulungi mese bijja kugituusaayo. Kati bano baana bakozi ba tuli b'amasini yemwe ab'amashini paka n'eri so kati akalimu kaweddewo yambe batutaase masizo zakutta omuliro leero tewali kulinya n'ekyokulya tukiraba. Amasannyalaze nago gaba gavuddeko. Amasannyalaze bagaggyeko n'ensonga wama muliro. Nze navudde wano ssaawa 7 nga tuzikiza muliro, naye omuliro gwatandikidde eri, waliwo omukazi yaleseemu bakasigiri omu waggulu. Abasinga bwe bagamba naye era twakalabye naffe akayumba kuba kayase nga tukalaba omuliro ne gutaamye gwase. Wakalabyeko n'amasuku nkali kuva mu muliro. Netugira. Ekitegeeza kituufu kade kasigiri. Kade kasigiri. Kati netukola ki? Negulanda eno, negujja eno, paka netukola ki? Tujja eno netutaasa eno. Nga gusaze guzze eno, kuba gwatandikidde gwaze nga gutandikidde wano negujja wano negujja wano paka eno. Tugamba okugendera paka eri. Tugende soke tutaasa eno mu maaso. Kati abamu muzikizaawo nabamu nga basena mu mazzi mwana twajjewo n'ebyo ebiti ebimu awo nfa babimenye n'ekiro nga tujjawo tubikube tubikube ebidaala tubikube eri. Onavuddewo ogw'ekiro buyambi batuyambeko batukwatizeeko kuba kakati tetulina we tugenda. Tuli bavubuka beeyiya. Mutayambibwa oba oli awo mwe bagenda okusaba ku street ate mutulugunya. Kyekyo tegeera ebagamba simanya geistabona batulowoozeko naffe bajje batuwe ku ssente eno. Mugezezaako okukola obutatulugunya bantu. Kyekyo maama wekiri abalina emikolo tuli bavubuka abayiribi wekiri nti akasente kange nkafunye mu bulungi sikafunye mu makubo makyamu. Iya kale bataata bo bali kwogerako naffe. Kale maama naye tusabe gavumenti eguliraba tuli bubi So byebyo tuli mu Ndeeba omuliro gwayase kigambibwa vudde mu kabanda ak'omukyalo omu yabadde ataddeko ebijanjaalo naggalawo mu kuteekamu ebijanjaalo naggalawo omuliro gwatuse ekiseera ne gufuumuuka ne gwaka. Ono omuvubuka okugerako naye wano ya witness nga agamba nti yabaddewo era yalabye akabanda k'omukyala nga kakoledde ne bagenda bakakuba oguzikiza omuliro gulina obwangu ne gwanguwa okukwata okukoleera. Kati abazikiza omuliro bagenze okutuuka ng'ebintu ebisinga bikoze eki biyidde. So nange ekyo nabaddeko ku live y'omuntu omu ne ndaba omuliro guno era lwaki tusazeewo okuggyako eno mu Ndeeba okubalaga ki ekyakoze eki ekyatuuseewo. Era tusaba gavumenti kubanga ate ewulira omulanga gw'abantu esobole okubayambako okubanga ate baddamu okukwasaganya emirimu gyabwe kubanga abasinga bazadde abalala baana beeyiiya. So gavumenti etwale obuvunaanyizibwa ebeere ng'eyamba bannansi oba abantu baayo badde okukola bafune kasente balabirire abaana baabwe nabo okwerabirira n'okusinga okudda okugenda okukola ki okubba. Ye nsigadde nga yenze Nnyondo Rosette nga ndi ku mukutu ogwa Media. Mwebale kutwagala iriza atakuumira mpeera.